abakola omulimu gw'okwoza emmotoka abaakazibwako eri abakanaabe ekikona kyabataji munisipaliti y'e Mubende bawanjagidde abakulembeze baabwe ku mutendera ogwa waggulu okubawa amasannyalaze basobole okweyagalira mu mulimu gwabwe. Maneja w'abakozi b'akanaabe abakolera mu kikona ky'abataji abasukka mu 10 Mukasa Davis agamba nti bakozesa sola naye nga zangu w'okuzikira ekibaviirako obutatukuza mmotoka z'abakasitoma baabwe. Ekitundu kyaffe kino kiwuliramu ddala ensonga y'amasannyalaze kubanga omulimu guno gwe tukola tetukola paka ku makya nate tusanga ekizibu ky'amataala akageri ketayina masannyalaze tumaliza kukozesa sola ziizo amataala neera sola nga bwozimanyi kati enkuba egenda tonya omuliro gujja kuba mutono olina obudde bunatuuka nga toyina ki musaala emmotoka y'omusajja ogenda jjo oza tegenda kunyirira ajja kumpeyini emikwetondolo kikati nze gavumenti ndowooza oba abamu kwabo ekitundu kyaffe kino bakiri batuubiza amasannyalaze ebbanga ddene naye era tekikoleddwa. Davis Mukasa era agamba nti omusolo gw'ekifo we bakolera gwe basasula mungi nnyo kwe kusaba gukendeereko basobole okwongera okwenyumiriza mu mulimu guno. Ensonga ya layisi ensonga omusolo gutuwa kino ekifo kisasula kukadde kamu n'emitwalo 8 omwaka okusinziira ku ngeri gyekikolamu engeri kyekiringa bona nga machallenge gyetusangamu ekyo oba embeera gyetusangamu ekyo okubanga tusanga obuzibu mwekyo naye nga gavumenti fe tetukiinaako buzibu yadde mboko yabyeyagala fe kasita tekiira nkyanyejja kulowooza nti nno newankubadde guli gutyo Davis agamba nti bo nga bakanaabe waliwo abaganyiddwa mu nteekateeka za gavumenti nga eya parish development model wadde nga waliwo abataafuna. Ekya parish model abaana abasinga baakyettanira era ssente baazifuna buli omu n'azikolamu kyeyalowooza ekyali kimugasa era n'atambuza obulamu nga bwe yali agala okutambuza kwe kitusa ategerera muntu ku kikye kozibamulozibuwa ziba zituuse zisubula kiri gy'oli ozikozesa ky'osuubira zijjamu ne gavumenti ekola ezaayo okubanja. Ono mu mbeera y'emu agamba nti omulimu gwabwe gusobodde okuba kumaakuma ekikendezeza ku bumenyi bw'amateeka naddala mu bavubuka kubanga bakola emisana n'ekiro. Engi eyo nooyoza emmotoka yamitwalo 3 ng'ogenda gijjako paking ya 12 then balance abirewo. Omulimu guno guberiddewo abavubuka baffe oba ffe ng'abavubuka guberiddewo nti tetugenda kubba tugenda tusanga nga tuli mu bukuyu obudde bwaffe obusinga tubeera ku mirimu gyaffe ngira bwolabe abaana balikiza bali mukukola. Mugisha Rashid nga yoza mmotoka mu kifo kino yeenyumiriza mulimu guno ng'agamba nti asobodde okugula mu poloti okusomesaamu omwana saako n'okwebeezaawo. Otandikira ku emu n'olyoka odda ku 2 n'olyoka odda ku 3 n'odda ku 4 n'onzika ng'oli mu 10 obudde kukumi oze kwana ekitegede bwe bato tulinnya mpolampola madaala era ku madaala otandika ku siteepu esooka so n'olwekyo nze mbagamba tebalina kunyooma nnyo mirimu omulimu gw'ofunye gwegwo era ye woofiisi yo oba okola mulimu ki oba okola mulimu ki gwenyumirizeemu gwegwo gwe guba gusinga kasooba nga tobye. Ono era asinzidde wano n'alabula ababanyooma nti bakimanye nti tebabasinga kuyingiza nsimbi. Muzigweko si kufunye nnyo naye okusomezebwa nkufunye kuba naye n'abazaalawa akusanga olw'okuba akumanyi wano n'akuyita eyo ate n'akuyita n'olowooza byagenda okubulya birimu amakulu nadda mu gundi oyo yayoza motoka wali eri naye talina kyali abo tebalina kye bali kanyumidde wano naye likagenda kukakamugali. Tunoonyeza ku mbaka wa munisipaali y'e Mubende Hadi Bashir Lubega Sempa okuba akukyayogera ku kizibu ky'amasannyalaze naye tetumufunye.